ebikuru masukurumu Gyiwagiddwa. Sukuma business yetu kakumtendero gwa waguru. Ne Dfcu personal current account over Dfcu enterprise account. Account yene soka. Iro yangu yibu kwe wala. Nokufuna magizi liyaba kukupa femu bie mfuna. Dfcu bank with pressure. Through the issue of malaria, apparently there is no new drug for malaria since 1820. Kino mukoze kirungi naye mulwanyisa okubba eddagala. President Museveni akalaati Daba National Medical Stores. Ababodaboda bava mu divisions zonna and bo bagenda kati bakolagane ne ba town clerk baffe, bakolagane ne ba director public health, balabe nti omusomo guno gutuuka ku buli wa bodaboda waali mu Kampala. Buli ekyetaagisa kijja kukolebwa okulwanyisa Ebola. Abakulembeze mu Kampala obwanga babwolekeza ba bodaboda. Munda mu TZ gye tutega. Tugende Kongo, tuwatu zitenga kepaida. Ebola liyensene ni mu Uganda liyeyongede. Kati abasubuzi bazijja mu mawanga gomu lirano. Kuli mchala wale katasolo kwezi mwakufoto nejiwa. Kulekeja wabufu. Akasatilo kata antisa mwabasidamu. Eteka teka zokulonda haba kulembeza haba.